Ngebule na kunyazoka Emisinde ya Rotary Councilan ejo makaguna okubira ku Kisaawe Kololo bana Uganda bakubiriziddwa okujumbira Emisinde ya mwaka guno. Kino chikwedwa senkulu wa banka ya Centenary omukungu Fabian Kasi bwabadde akwasaba na mawulire emijozi gibagenda okuddukiramu. Kudduka kuno kwe tugendamu sikwa kale kye tuva tugamba nti ne woba toddukanga ko ne woba totambulanga ko jango otambule. Omukungu Fabian Kasi yagenda kubera omuddusi omukulu era n'agamba Centenary Bank yagenda kuteekamu obukadde bisatu obw'ensimbi za Uganda. Ekigendererwa ky'Emisinde si kuwangula era sisuubira kuwangula, tojja kundaba naye just okulaba nti tukunga bannaffe n'okubakulembera okulaba nti bonna bonna tutambulira wamu. Emisinde gyonji tekedwa n'ekigendererwa eky'okulwanyisa obulwadde bwa Kokolo era Kristi Namayanja akulya akakiiko akategesa k'Emisinde gino agamba enteekateeka zonna ziwedde era akubiriza bannayuganda okukeera ku Kisaawe Kololo. Namayanja agamba Emisinde gino gigenda kuteekebwa mu mawanga okuli Kenya, Tanzania, Amerika n'amawanga amalala. Naye kyangu odduke naye nga mutima oli musanyufu nti oddukira kintu kimu nti owegasse ne bannayuganda banno, tulabe nti Kokolo tumuzze emabega, tulabe nti Kokolo tumulwanyisa, era nsuubira nti mwenna tujja balaba mu bifo bingi. Emisinde gy'omwaka guno gigenda kubeera gya mulundi gwa 12 era abaddusi bagenda kudduka kilomita 21, kilomita 10 ne kilomita 5. Emisinde